Ngakola ogw'okutikkira era n'okufulumya abayizi abasomye obusawo omusumba wa Lugaze yawummula Bishop Matthias Sekamaanya alaze obwetaavu eri abasawo okubeera n'omutima ogulumirirwa be baweereza kibasobozese okutuukiriza ebibasuubirwamu. And I wish all these graduates get that spirit. Not to prioritize money, but service. With a lot of generosity and kindness. Ono kyokka akukulumidde abazadde abatalaze baana baabwe kkubo lya kutambulira mu Kristu ekirese bangi ng'emirimu bakola gyakanaggweramu eyo. Agamba nti amaka agali mu Katonda bulijjo gawadde eggwanga abaana abakola obulungi nga beewala ebyo ebibaswaza. Bazadde baabwe bo bwe bagenda bebatendereza. Bw'abadde asibirira abayizi bano Dr. Wakida John okuva mu Uganda Nurses and Midwives Examination Board akalaatidde abatikkiddwa okukola omulimu ogubasuubirwamu kubanga bo abazadde n'abasomesa bamaze ogwabwe ng'ekisigadde ky'abasomi okubaako kye bagatta ku by'obulamu bwa Uganda. Dr. Mpima Patrick okuva mu kibiina ekitaba abasawo ekya Allied Health Professionals Council agamba nti abasawo okulagajjalira omulimu gwabwe kitaddewo abantu okubeemulugunyako bw'atyo n'asaba abatikkiddwa okuteekawo enjawulo nga batuukiriza ebyo bye balayidde. Era tubakuutidde nti ekizibu kye tusinga okuba nakyo mu malwaliro ennaku zino abantu baasoma ebintu ebyokukola naye enkola yaabwe tematiza ya munguuba ate nga abasinga beebulaŋŋanya ku mirimu. Kale tubakuutidde nti bo abagenda okuyingira mirimu gino egy'obusawo engeri gye bamaze n'okukuba ebirayiro byabwe bajja kutuweereza bulungi. Ye omutandisi era addukanya essomero lino Bosa Peter asiimye amalwaliro ag'enjawulo ge bakolagana nago okulaba nga babangula era bafuula abayizi baabwe abakugu n'ategeeza nti kino kifudde abayizi baabwe ab'enjawulo gye baba bafunye emirimu. We have MOUs in over 20 hospitals. Kaolo hospital has been at the forefront. Mukono hospital has been at the forefront. Chiriandongo Hospital, Kalisizo Hospital, Nakaseke Hospital, Mbale Regional Referral Hospital, Jenge Regional Referral Hospital, Bujiri Regional Referral Hospital, Yiganga Hospital, all the members in those hospitals who have been at the forefront. Abamu ku bayizi abatikkiddwa batubuulidde ng'olugendo lwabwe bwe lubadde okutuuka ku buwanguzi buno. Nkwebaza kuwa bazadde bange omusajja bamwita taata wange bamwita Wagwaniya John William ne maama wange.